Tolwana n'abantu. Changing their minds will never be your victory. Never. Buli muntu alina ebibyo atalina n'ebigendererwa bye. Ekyomu nnyumba yo kye kikulu kye kisinga era kye kisembayo. For we have managed to take command kubanga tumanyi ki kye twagala mu nsi. Abantu atambula gundi ayagala kino, gundi yagambe kino, gundi yagambe kino. No. Yes, we only look back for lessons. Not revenge, nothing. There was nothing you can change in the past. Nothing. And all you want to be happy and progressive is change. Change doesn't happen in the past. It can only happen in the future. And the future is strategized today. Naye tuli mu bifo mu bukyamu, ku budde obukyamu, era nga tunoonyayo bintu bikyamu. Kyovola abantu bibamenya. Many people have information they learned, but they are wondering why bye bakola tebya applying. Kyovola bansomesa abantu wano ne kugamba muganda otomuwa sente zino wano muyambe naye bwafuna bite yangeemu nga agifomingirako decision ye. Lwansonga nti totudde budde kutegeera lesoni gye nsomesa. Buli kintu kyonna bw'okikolera mu budde obukyamu ne bwe kiba kituufu kibeera kikyamu. Bw'okola ekintu ekituufu mu budde obukyamu kifuuka ekikyamu. Bakuyisa omwana wo ka boda kamukubye aggwamu musaayi adduka bamukugambye tuuka wano oleete ssente bamukoleko odduka ogenda ate osanze omukyala ayiye ebinyeebwa bye mu kkubo ng'ate oyimirira omulaba alina akaana nti kansituka kanyamba omukyala ono muyambe ebinyeebwa bye bireme kuggwawo bambya nti tulina okuyamba abaana. Kaakati gwe fukamira wansi otandika okulonda ebinyeebwa ebyo owuwaggwemu omusaayi. You see, kyokola kituufu naye okikolera mu budde obukyamu. Only that abantu bagaana okutegeera ki kye tubasomesa. Should you understand what needs to be done and when, ebintu byonna bijja kuba biwedde. Kyova olaba ne bw'ogenda ng'erinnyo lyo lyafunye akamogo bakugamba lireete wano tugenda kukolako feeling eno naye tugenda kusooka kupima. Ekinnya kifaanana kitya, erinnyo lyo lyabadde lifaanana litya, erinnyo lyo lifaanana litya. Si erya bulijjo. Eryawa n'eryange teryankana liri obunene. Gwalina okumanya ki ekikufiitinga.